Chenda musambu akasiriza zaduve mwema fedio simbe mpologoma yedembe. Mawulana kasozi owe ngabi. Wamba sebo. Omanyiwe ngenda mkujanja wazolimi Oluganda. Esebo. Omanyo Oluganda luwabu mkenki. Eee. Waliwebi zibu abantu laba mubye batu kako. Esebo. Yesaga doro alero tuogereko. Biveko. Uwaula tuomese luomesa Luganda. Abantu bakuguka. Mubwaloya yes, abalane bakuguka mu bintu ebyenja ulonze nakenkuka nemukubajja nze nakenkuka mukuomesa olimi Oluganda kitufu sero lwalero ngenda baraga nti ndi mekete ndi musajja ngwanguli njagala munzi jukire ngako bwembanga mfudde yes, abali dawo mubewaniranga konti mwafuna akakisokula ku musajja yali amanyo Oluganda yes, sina chindi munkole mukastatiu mukateke ku mulyango wali buli abajja bakunywegereko okusingira dala bakiyala bakole muno musono Munkolanga muno musono gwengoye ndiogo gwa musoyisoyi damuchi nabali dawa kuogere konti nawe wafuna akakiso kubuzibwa ku musajja yali ategeera olulimi kitufu wendi wetabe mwaba bali teka Buganda kuntiko Mawulana kasozo wengabi chije chikujira mkutwe umuntu wayogere chigambe ebyoya nkoko ye kujira mutwe obembata chinyonyo nacho nna Kubacho shina bingi. Nkoko ye kujira mutwe. Kale, tuchitwale nti muntu byakumubiri. Ebyoya. Kiki ekikujira mutwe. Si kusala. Kusalaki. Byoyogedde. Kyekinzigira. Gwecho kye kikujira. Bwo yogera buli kiraga biba bingi. Biba bingi. Ebyo sala ebyawa. Ebyawa. Ku mutwe. If you see your years of vile. Ubya wala gabantu ndio don't tunulira nyo tunulira abantu. Wasibye wali yogerede okuntandika. Kale mubufu bwebyoya. Yesebo. Mubufu bwati. Bwebyoya. Tugeze byankoko tuli ku byankoko. Sigwo ntwala jendaga. Nze yetwala mubufu bwebyoya. Yesebo. Tuweri nyaba niga byebakoze soko yitegeze ebyoya. Omanyaba niga bajanja waze bintu. Enviri tebaziita mviri. Bajingala wawe amanyage chimpatira. Emiguwa bajite emiguwa. Bayinzo kwata mayirunji. Nebagaite nkwacho. Enviri nebaziita emigwa. Bakoze salinya chokutegeza ebyoya. Waliwe chigambo kyaba niga. Chogera balidao bali kutenda. Bibagambe kasa. Kasozori kasaja katitizi. Biogero siuru kuke. Kastambi gabi kwe mbibu wone. Kale, mkumi akabonero. Damu chino, olagaba antuwa bufumu. Esebo. Embwa weza nyikirize chiriba. Esebo. Bwe male chiria. Mm. Tote gendeka nkudire. Embwa weza nyikirize chiriba. Chitufu. Bwe male chiria. Omububu kabu waza nyikiriza haka wala wamala kakolaji. Hakafuni na omulimu. Njyo akawa. Anjo kwenye wakasa wawase kulitare. Waluo mkaze mmeketi. Mbuka wazanyi igirizia ya akawala wamala kakolaji. Mbubone robu satu. Uyo mchiala. Chila ikacha mtu kako. Ani ya kuzanyi igirizia. Waluwe ya mzanyi igirizia chiriba. Hei, beba tia bachiala babene ya abu. Ibe bachiala mmekete. Kwa msaisi. Hei. Nero kakasa zabi obu zizabi bili applied anyway. Hei. Uchitegedi? Ulira chino. Esebo. Mawulana kasozo wengabi. Esebo. Tujituale nti oli zoro. Inze, zoro? Eee. Tukeza imagination? Eee. Kale sebo. Chiwenga. Eee. Chiri yao chiagwe dwarwe miaka abiri emabega. Chitufu. Chitambula chikutama inja nejambia. Chitufu. Chikubagwe chiagala. Ndi zoro. Era chitemagwe chiagade. Eee. Nosanga abantu bano wamanga. Baliwa. Nosanga besije. Eh. Nosanga Bobu Waini. Eh. Ne Museveni. Esebo. Mubwa zoro kuote makomu omutwe. Yukiro li zoro tofunaniwa. Sama msaisa. Eh. Ono besije. Eh. Ono Bobu Waini. Bobu Waini. Ono ye mba mumanyi. Ya demba zoro mba mumanyi. Atono. Yoweli. Ngatayi naba kumi. Tiyata mbude na wa. Taina kwa ya tambu dena wali ya wali chiwenga. Uyika nebirusu soko yike mwebirusu. Nga chijia chitenga bala zeo. Na kwalo ya litaba ina ye ulu nsemu. Ndi wenga. Ngo msajabwe ye ulu nta. Ndi wenga. Uli chiwenga.
Chizoro. Sitegera. Miaka abiri mbularu. Abasirikale abali wano nze basitegera. Mbabuulira. Ndi zoro. Uri chizoro. Sawa mshayi sayi. Mubwa zoro bwange. Ne ugusa. Ne kwate jambia. Temagwo yagala uri chizoro. Tofu nani wateri alina wadomu kumi. Neono bobu waini na eva edimu tuwe tebali uu. Tebali uu. Nganono tani mstate house. Tali uu. Kwate jambia. Ne ugusa. Ulira. Gwoja kutomu utu wata. Oja tuletelo uzibumbu wakwe kasazi. Nizoro. Nizoro. Ne ugusa. Ne kwate jambia. Yeah. Nante mabesi. Yeka gwesi ila ganyegansi gombako. Wagame zoro taba nazo. Kubo note nye besije. Besije mtacha ina makuru mtemi. Kare besije tujigezete yazi. Hey. Ulichi zoro. Wasigade uwa me. Wasigade uwa Museveni. Oya yara kunga antudu kumuna kula la lulinzi sebesije. Hey, lulio sebesije. Hey. Obo otambulo oti mubwa zoro mu. Hey. Ugude kubobu waini ne Museveni. Hey. Adeju kila bobu waini wagambie yomu manji. Sawa msayi sayi. Hey. Gandhi zoro. Ulichi zoro. Gandhi zoro. Topu nani uwa. Kwa tembiambia. Nenji kupa mchiko fide. Echa yero. Musule burunji Mawulana. Thank you. Good night. Ladies and gentlemen, aimba mukwano limulunji nyo mulunji mugamate akuzera ndi munavu amanyi ganzi gwamu sichainza na kunonya mulala na maso gandaga gwenti gwe asinga sisubina tigali galimba lisininda lengamba kambiveko ebyo kulinda ngomuntu wesikwasa echingonya nesigalanga ninda kuwa mtima kwa nge kunye ya jesula na ye mkwano nyo kwa gala nyo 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 kwa gala nyo mkwano nyo kwa gala nyo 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 abantu bali ne mipango bamena wakugamba tindi muziwa misango amazime kibatawanyo mwongo nabela bagalo kuwera gaoli abantu ngabali ne mipango bamena wakugamba tindi muziwa misango amazime kibatawanyo mwongo pula wali wakabye just simfunye observation to oli mulavu Oli mulavu. Thank you. Na bana kera era kine chikula chiecho. Ekitegeza ntiti. Nti abantu babali touched. Nemina abantu abantu bakabye nabadageza ko kaba uli asesebu sesa. Aluwa. Uli omchala uli eri. Ali side che. Uli eri oli mulavu. Katika ali mukwaiti. Yo muyimbi gwetu aina. Na sawala kuka just kugeza ako. Ola ba yafa. Leta betulina tulabe. Betulina. Abasobola tukabya. Soko ndeko mwimbi wana kufuwa. Mama fuwa kwa mfuwa kwa mwe kubile kuruda. Asenga inemi kwenye ebili. Wadichi. Thank you. Tuyanza tuyazi. Bana baba antu. Tuwali mwana wachi. Mwa. Singa sasibye. Osiba ni ichiro to siburu kuka. Singa sasibye. Kwe. Kakati haba wanu. Katukenze mubariko. Obyo gira anga asaga na ima. Nemala nengula. Tuge nukuda baka stage. Singa sasibye. Kakati tulabaya bayimbi ya bariko. Uli ya fanda. Uli ya fanda. Ereze njimba. Uli ya bariko abandika abiza. Toso tomanyo boka abe. Obosa nyiko boko lechi. Gana mazina gozina ngaganyu mabali ya balala bibakula. Zebimbo. Guno mkwano matugwe mbadensu wana ya dezima nyuba zubulu kukafuna. Ubaide vo vileva ye ye. Ubaide vo zileva ye ye. Wali ubi mpake jinze. Gule bombi kubwe ye ye. Akone kagana na mixinga. Nyula, nyula. Agamudruga, ubele maganika, ubele mudruga. Ngawaya galila babinko kanika. Die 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 die. Pulo pulo. Omuntu nza kaba nga muri muzima ngwena. No. No gambo banka be. Erusobola kuka. Obasi. Erusobola. Ori ba erusobola kuka be. Ne, oyimbi wano nenda banga mbutufu ja kuyimba. Ebyoku bya comedy. Tompana tompo. Iranze nge mbaleka, mbale nzenge na bivamo. Oyira kha imba kamane gravity. Omuna bivamo tani ko kuyimba. Kakube DJ tulabe. Mane. Akanonye ngaba akanonya ngaba. Fabali fan tugenda bishigalamu.
Ferusobola kuyimba ebyo byakweyuza yuza. Musobola ki? Wali ogenzeko ku mikolo, amanyi abakozi aboogezi b'oku mikolo balina obuzibu. Bakola tebaawula mikono, bakola embaga ku weekend eno ku Saturday. Ku Sunday n'agenda kufiirwa. Waliwo omulugu alaba nange yagudde ku kizu. Lindako, baamu akapapula. Akapapula. Ne bamukolera speech y'embaga. Nga ya graduation. Nga bw'ava ku graduation, enkera ayina ki? Ayina embaga. Embaga yagikola bulungi. Era embaga abantu yabanyumira. Kati akwata speech yeerabira agenda nayo kuki? Kufiirwa. Muli awo mwafiiriddwa. Bamuyisi. Yita omwogezi. Mumale mutuula. Muli munnaku. Omwana yafudde. Basebo kitalo nnyo. Kitalo ddala. Olw'omwana ono omuwala yafudde. Nakatudde. Kibi. Naye Mukama bw'atyo bw'agera. Katuyiteemu naffe. Abadde alina okuba omwogezi w'essaawa. Abadde aliwa atuuka butuusi kubatalizawulira nti mwafu. Katuyiteemu naffe abadde yakatuuka. Yabadde alina okuba omwogezi naye nze mbadde just muyamba ku buyambi. Katuyite Okero, Okero. Thank you very much. Thank you very much. Ladies and gentlemen, tuli basanyufu bya nsuko. Tuli basanyufu kufa bufi. Mukama Katonda atukoze sintu ya maani. Mwana muwala soko ze bazadde bosa amaani. Basanyufu ku mutima ne ku mwoya. Mwoyo. Tuli basanyufu kubanga sintu ye watuseko tesitukikako. Mukama bazadde bo umuwade subi ya amaani. Eriyaki. Se watuseko vele many people. Bazadde ba basiteka musende bagende sisome. Now they waste a lot of money, but you have decided to bring that to love here. Thank you for making your parent very happy. Oh, why? Onu goga mangaya food. Sa food? Oh, great speech ya chijuo somale sechwa. Sa food? Sifu. Mwala ya food. Nanti guladweso. Ah. Thank you for making.